Olabe ekiriwo kati njagadde nkuwaka komanda ako mulo okali oleme kwekwata mbu ate wabadde muyala. Tegeza kunjogerera sebo tegera. Sagalo njogerere lwaka komando just comfort. Ze just okusabula ngenda kakulira male nkusabule mwana tegera. Baby ebinyo biyike. Munyo mungi mwana naye munyo mungi. Bobanga toyagala biri munyo mungi. Lwaki toleta yo sebbiri ne tugattako n'ogenda waliwe bafumba ebijanjalo obulungi. Njagala nkukuba ebinyebyo nga tali atutaasa yadde kano kogenda osembayo okulya ku nsi. Nze nkaana naawe sisobola kaana naawe mulo. Amazima matufu galinde pano wange mwana twalifunye ensonga eno mwana engeri gye tugigonjola musagala muna bintu byakwesavula mulo tokyogera nako mpozi bwe tubireka demuwo tomuddamu mwogerako mulo. Awo tulwane ttaano kuba mwana ebyaddala ebikwatagana n'eddemu ebyaddala mwana njagala kukyusa bulamu oseegerayo ngala kukyusa bulamu wali wonna nga ndi fit. Sagala osazeemu ddiiru eyo mwana obadde oneereegamu nnyo kati enjagala okukulaga boyi wange nti nze master nakujja mu kyalo oyagala kunziza mu kyalo mulo njagala nkusabule nga nkugunjula nga bwe nakikugambye mulo. Mwana amazima babino mwana byaze bitya mbadde nteesa lwaki mwana kale si mu bubiya just kale mwana wali genze bugenzi nga tewali mwana asabudde munne osegeera kuba mwana sagala kukusabula mulo ttaano wange. Kitegeeza kusingira nze bulijjo okitegeera kati bwe kiba bwe kityo katwesabule nga ddiiru bwe yatambudde twawule omukazi ku musajja bw'obaga omusajja ekyaddala osigale mu nnyumba bwe mba nze musajja ate sikugoba tusigala babiri. Omanyi mwana kinteesa gatta kati mwana mbadde ngamba bwe nkukuba ttaano wange nenkubisa bubi teri bya popi. Obuzibu bwe buli mwana nyinza okukusabula mwana n'ogenda ku popi nompabirayo mwana ne bantwala mwana mida asitegeera sagala mwana bintu bya togamba nyinza ogenda ku popi ate kafuwe mulo. ebyadala mwana ttaano wange sagala mwana kuntwala ku popi ttaano wange sijja kulimba mazima ng'ate gwe asiiba ne popi nga bakujoganya ate gwe mbadde neraliikirira boyi nti popi nsobola okukusabula n'ogenda ogireeta mulo era nange ngamba mwana togezaako okuteekamu popi genda kugunjula ng'agunjula mutabani we nga bwe nagambye boyi. Tekitoboka wabula malamu akakomando nkulinnye mulo. Yangu yakakomando ko. Rachel. Wanje? Sokoji. Chichi. Chichi ate ng'oyimiridde mu ddirisa. Ati wali gwe nzikidde muka wansawo kwetolatola naye nga nkomawo. Olaga. Jasi undi awo nkuba mbi wansawo nkomawo wendi. Eto muneerabira ku mmere. Lobby nategeza nakulimbalimba nti siriiwo wendi nkomawo ku lunch. Kisegedde. Kitegedde. Munteekera lunch wendi. Lwaki tosoose kuli? Nina binyagala okumaliriza. Kitegedde. Ate ke yakomyewo nkimanya akulekera ku ssente nnyingi. Emmere kati kyentegeeza nnungi ennaku zino gye mufumba. So ennyama onterekera ewera. Nja kuterekera. Kale. Naye ate era mpulidde ebweru mulinga abayomba kiki? Twali buzibu nawe just buntu badde butonotono obwo. Robert. Kina. Mula. Wanje? Sikutegedde ate kabaddi kyako. Tewali. Kweli? Kuva ddiga mwogerera mu ddirisa. Era kalaba dansiibulako. Kusiibula? Nze ndabye nga mmwe abakukuta mulamu wayiga ddi okunkisa. Mulamu sisobola kukisa. Twali tulinamu ensonga zaffe entonotono ze tubadde twogerako
ngera alina mukunsiibula. Ebbanga ndowooza lyemmaze nga siriiwo. Kirabika mwakwatagana nnyo gwe ne Robert. Neera tulina lwaki omukisa. Oli mwannyinaze. Bane mulamu sina kyenkisa katate. Robert alina buzibu. Yateera mpulidde nga mmwe abayomba mulinga abakaaya na buzibu ki? Tubadde tetuyomba. Just mbadde mugaana kwenjeera. Omanyi Robert ayenjeera nnyo. Wakuuma bukuumi alinga mwana muto. Ate ndowooza we sibadde kyabadde yeekola. Simanyi na kumanya. Robert bw'otamugaana kintu kyakola. Mulamu. Nobanga omugaana bugaanyi ne mubanga mukaanya otuukaawo. Naye weerabidde balo ng'ayina empaka. Omwo mwe yagejjera ennyindo n'emputtu. Naye era si yennene nnyo. Kati nga bayita abalina ennyindo ennene mulamu ng'otwalayo omwami wange. Era nnene. Kitegeeza mulamu obadde oli mu muvumo. Ate aziramu ebyekisiru ne simuvuma bannakulirawo. Era muwala budde ate era mbadde mugaana kuzunga kuba abadde agenda kunywa mwenge nakati era gy'alaze gwe omwerabidde. Naye nno Robert omuwaayirizaamukko kuba Robert ennaku zino ate takyatambula. Abeerawo waka wano weyeebaka walaba ku TV takyatambulirako ddala. Kubeera ne kati angambye yeetoololamu katono akomawo. Ye ate waaliyogedde ki? Omusajja wamusigaza wekka ow'olubuto yagenda. Kati mwegiriisa bwegiriisa. Nze genda ondeeterera ebyokulya ndye. Wabula kagenda ndeetera ebyokulya kubanga maama. Musajja omuliko wekka. Tokyasaba osiiza busiiza. Wabula nkolera ekintu kimu. Tomuterekera emmere. Era omwana mwana wayagala okunkubira mwana taano wange. Osagiro. Ngambira sibyagala mu lwotaawo. Omwana mazima. Era tukibeewa olunaku lwaleero. Yamangu. Namwe kati kyekinkubya mwana lasa kyekinkubya mulo. Kyekinkubya. Kyekinkubya mulo. Yaka komando tutandike. Kati mwana lwaki onkuba. Ogambye twesabula kati omalira obudde. Mwana lasa ojja kunzijjako mwana nze tonkuba mpi mwana nze gwe. Ositegeera. Yimuka mulo. Kati mwana lasa kyekinkubya. Sinaba kumalawo kakomando gwakako. Musiru. Chicken ghetto. Yo, baby yo. Kyekigenda maaso. Mwana baby amazima galunke. Nasitono mulaba ayagala mwana mbu bwankuba nga tojja waka nga nange nvaawo. Ositegeera. Naye mbuno bwe mukuba tugenda beera masiteeti babiri naawe. Ositegeera olubiri tubeeramu babiri baby yo. Ekitegeeza nze abalwanya. Exactly ya baby yo mwana. Si gwa nnwanya. Tolina kuyingira wensula. Kale chicken ghetto. Wangi. Kuba musabule. Wangi. Musabule ndi kuside yo. Boy wange. Njagala oyimirira twesabule. Kati wati kwekuba mwana. Ngana sekitali wano yagala kunkuba kyekinkubya amazima mwana lasitana yo amazima mu linnya lya jjajja Godi. Kyekinkubya. Tolina kyogenda kuŋŋamba mulo. Ate watya. Onzijja okyewaka. Ewange we neepangisiza mulo. Ate wali mwana siwo gali state mwana ali amastate gange. Ani yakuteekawo? Oba wandeta nono bakati bafumbirwa. Anti kati twesabule. Teka wansi akakoma. Mwana ndaza tojja kuncankana na muwana eno mwana negwerwatugwe. Chicken kuba. Mwati mwana naye burasta mwana. Chicken ghetto kuba omuntu niwe abanyo niwe binyo. Naye mwana lasta mugwe mwana lasta rwati to. Chicken ghetto naye kuba omuntu. Lasta. Chicken ghetto kuba nawe omuntu. Nkulaba omuntu okukuba. Nkula Tuba munyige. Kuba. Chicken ghetto. Tuba nawe kuba omuntu. Nyiga. Nenda kwaye. Chicken ghetto situka okuba omuntu nawe. Nenda kwaye. Chicken ghetto. Ibanayi. Ojamu kumanyira mwana. Nkulaba Mula stoko mo. Yokuwa gumona na stoko. Mula stoko njatu. Sabula. Miwa manyo. Nja kwacha. Otegera.
Ngenda kukwata. Ngonja sanga ndi. Ati mwana wakwa mwana wenye mwana nze siri mumuliza kulwana gwe mwana lasta. Ate nyumba mwana yange. Mulo. Yiyo Yange nyumba. Kati mulo uliriza. Nje njagala otegere kino nti tonkubye. Kale ize tugudde ddulo. Kale bw'okkiriza ng'olwedde nkukubye ate nga tugudde eddulo. Kati kye tugenda okukola ngenda kukkiriza obeerewo. Akatuwere mbasatu mu nyumba tegane munne sekise wange. Ogenda kubeera naye. Nange mbeerewo sivaawo. Naye amazima amatuufu gali nti mwana ogenda kwebaka wansi ekitanda kyange ne sekise. Oli musiru. Siba kiri bebiyo. Ekitanda kikyo. Ekitanda kyange. Kale kikyo. Mwana ekigenda okubaawo ngenda kukwata omufaliso kali ak'ekitunu nkakuwe kwe mba musuula okitegeera. Nzondekera ekitanda kyange mwana boy. Kale ize wama bebi kyoba manya tugenda kuyiya naffe ekitanda ekyaffe kasa tulina omufaliso ogwaffe tugenda funa ekitanda ekyaffe. Asegera bebi y'omwana. Kasita tuyina entandikwa. Kanjira nekwekaka wewuwo. Ate omwana sagadde mwana mulabisa mu maaso go. Naye mwana lasita ompulidde. Tekisobola kukkiriza. Kubanga olwedde gw'obakkiddewo. Omanyi mwana bebi yono tano wange. Wekiri. Yagenda okubeera best man wange nga nkunona ewamu. Mucyo. Alaali tano. Kati twesikire. Twesike bebi yono soko leeta ensawo leeta ensawo. Twesikire twambuke. Tuyanako. Twambuke bebi. Naye kati ekibadde kibalwa nange ensonga musobola ozivunja. Nayina kamaali baba. Akalabi kange jajja omulwasano wange. Wange Robert kajambo Inda. Ati chichi. Mama ompitako nga tamanyi senga mazima. Nkumanyi. Nkumanyi yegwe Robert mwana wa mwannyinaze. Sotano senga. Ndi bulungi. Oli otya? Ndi bulungi. Obuze. Nga gyendi nina ebizibu nze gwolaba. Nesenga togwako bizibu. Emyaka gino gyendimu giba gya bizibu. Buli omu ensonga abazireetera ggwe. Kati bwe ntuukako bano abalwadde ne gujja bagira kuba bajja n'ebirwadde eby'enjawulo nga nze nnyina obbikolako binoonyeza eddagala. Kale nga tolina bw'obalekawo otandike kuzunga. Soko mpe ne ku byokulya. Robert obadde ki? Oli mubbi watandika okufuna engalo empanvu weetoolera bw'osaba. Senga oba obukodo. Bukodo ki? Osaba otoola. N'ebyandibadde byakulya tosobola kugamba bugambi nti senga bampeeko okusinga okusaba ng'oteekayo omukono. Byotoola bibyo obimanyi. Kale nsaba kumpaako. Robert lino ddagala ly'abandi ate eddagala lino tebalikwatako. Omuntu yenna bw'alikwatako alisobya. Oyagala omulwadde wa Katonda asobe. Senga n'amadagala kati obadde ova ganoga. Nva kulinoonya oŋŋamba ki? Waŋŋamba okuyiga eddagala kati eryo eddagala kikandabeko. Yeriwonyaki. Ng'otandika kulabako olabako oti. Senga gwe bujja atukuutira nti tuyiga eddagala lyo. Olina okuliyiga naye si kati. Lino eddagala lya mizizo liriko obulombolombo n'ennono. Ffe ng'abajjanjabi tuyina ebika by'eddagala nga buli ddagala lirina amateeka gaalyo ate omulwadde mukazi. Kati eddagala lino nze nina okulirabako kuba nze ndi mukazi. Oyagala kuziba maaso. Senkagize najjanjaba nti abakazi kati. Ate kati gwe ogenda obbajjanjaba obulwadde ng'eddagala erijjanjaba omukazi terirabwako musajja. Okuggyako ng'omukazi talwadde kirwadde ng'ono kye yalwadde kye ngenda omujjanjaba. Olwo oba omujjanjaba. Naye ono obulwadde bwe bulimu obulombolombo. Bujjanjabibwa mukazi n'eddagala erigenda omujjanjaba terirabwako musajja. Aba ayina kunoonya mukazi. Saagala ozibe mwaso mwana wa mwannyinaze lino eddagala liveeko lya nsobi nnyo. Kale naadi njagala nakubuuzaako olyoka otwale Robina ng'okimanyi alabirira ewaka tusiibya njala tusuza njala wali obalaka kisenga mazima. Naye Robert olina amagezi. Oli mwana muto tosobola kwebeezaawo. Nviira obudde bumpiseeko ntwalira mulwadde eddagala. Bannansi obwangu bwaki.
Brenda. Brenda. Jangu. Peace. Ozena afande wachi. Afande. Uno Brenda. Ate kati nkoze eki peace. Nino omusango. Kigenje twakusanze wano waka. Si yoyo mukwano gwo wagamba tibabiri mwagenda ne ku mudwaliro kuzaala. Afande yono nazala peace sazala mwana. Afande sinina musango. Otolide waganye wagamba tetowagenda ne ku mudwaliro. Uyu agamba togenze. Brenda, sagala onekalizeemu. Nze nakugamba wonyingiriza mbine ebintu ngenda kwogera amazima. Sachi gamba. Peace mazima kigobo yoga tomanyi mazima peace nti nazala omwana. Amazima ki? Peace tetwali fena peace. Brenda, ino sawa si yakwekaza. Brenda tonekalizaamu kuba nawe kenyini amazima ogamanyi. Peace twali fena nganzala omwana mudwaliro peace jukira we twali fena peace. Soko linde Brenda. Kati ye kitufu agamba ati mwagenda bundi basatu yazala omwana. Ekyenja yakumanya ati omwana mwaji tunda, omwana mwaji gaba kwa musajja omulala, omwana mwaji koloti. Afande. Ngenda kubulira amazima. Peace jukira twali fena peace gwa wali sente nyingi peace si. Kicho yogerako yokumvamu. Somalira bundeko ebyo mwogera sibitegeera. Kati ngenda byogera byonna nga bwe byali. Afande nazalo mwana ono peace akimanyi ne Angela akimanyi. Ono siri kanjogera batosiri. Ati yogera ebitufu nti omwana ababba mubbe. Twala muli wabinyingiza musikyekyo. Afande ono gwolaba yali ne sente nyingi afande. Kakati soko linde byokukaba nje sina kyebitegeera wano. Ati afande twagenda twaliro. Ono muzeyi natuwa sente nono naye yali ne nyingi kunze. Afande. Piso saze wonve mu musawa zino piso. Nga lwaki sikuba mugwe nga wabinyingiza musakulabula. Piso kiche nakola ekibi. Kyali kibi. Kubinyingizaamu. Njagala onayogere kubanga badde mutwala mu station kuwandika statement yaganya agame tusoke wano waka tugende fena. Soko linde soko kakane. Njagala nawe ofunye obuddo soko kakane oyogere nawe oyayogere. Jukira nakutwala ku station wandika statement. Kyekyo. Kati soko linde nawe yaganya okugenda. Asoka yogere. Ati afande jenjagala yogera amazima kubone yali sente nyingi afande. Dekanjogera amazima. Afande sirimba. Dekanjogera amazima. Yogera amazima pisi. Amazima nawe ogamanyi Brenda tewali lubuto walina mbigoye. Siko yagala amazima. Wanji. Okakasa pisi. Nkakasa. Afande nazalo omwana pisi alimba. Oli mkundu isanku nnyonnyote nino omulwadde omu yoyagala omulwadde afiiraawo poliisi eryoka ensibe nti no nalaga gyalidde omulwadde naye nga gwontadde mu mboozi. Kale tukole tuti engeri nange zesitalina nnyo byakola ndi aido mbadde nteesa tugenda oli kabaala nkwayo kabiya kamu n'enkoko enkalirire bulieko osanyuke. Enkoko enkalirire? Ogambye enkoko enkalirire? Sisaaganira mu ku ssente Robbi n'azimpadde. Naye Robert maze okutegeera toyina magezi. Saawa eno olowooleza mu kulya nga nkugambye nina omulwadde omuyi. Toliimu katoola. Baana ba mwannyinaze nze simanyi kiki yandekera. Ate gwe oli musajja wandibaddemu ensa mu bwongo obwo. N'omanya nti senga wange bw'aba ayogedde ekigambo aba akitegeeza. Kati oli mu kunsendasenda n'enkoko enkalirire. Olowooza sisobola kwegulira nkoko. Ndeka omulwadde afe mbu kubanga ngenze kulya nkoko. Singa watandika ddi okugaana enkoko? Singa nga tuyitibwako baaba olaba otuuka ogaana enkoko kyobala kikulu. Tobanga nga wafumbye ye waka eyo nga oyagala genda gisanga ogirya. Tukole tuti tugende fena nange ndi eyiyo ewuwe waka. Robert nviira toyina mugaso toyina kyongamba. Soko linde kati obadde okimanyi olata yasazeewo okuleeta ebintu atandika okubeera naffe waka. Bannange ngenda kugamba ntya mu mutwe gwofunemu obwongo. Lolata ani amuzaala? Kitaffe. Bwe muli waani? Wange. Wuwo? Awo wuwo? Sinze yasikirawo. Siri walira muli. Ago maka ga kitammwe. Ne Lolata okubaawo waba talina musango gwakoze. Ate bonna banagwera ku nzijja Robbi naali ku lujja ne Lolata naye abeere ku lujja. Babeerewo si waabwe. Lolata bw'abazze tali waabwe. Nina okuwasa. Wasa. Nze bibyo tebinkwatako. Robert wali waabwe. Nabo bannyoka ate nze n'ebyokuwasa byantamadda. Buli sawa n'owasa. Nze Robert wantamya obwenzi. Kale tukole tugende mpolampola nga wetunyumya awo gye ntulabe ekirala. Ugende naani? Naawe. Robert naawe bawafuuka ddi kalema. Bannange abasajja mwatandika ddi okugenda mu balwadde abakazi.
omulwadde gangenda okujjanjaba mukazi kyova olaba n'eddagala lye saagala olikwateko kulisobya ate kati otandika okungoberera olingize omukazi otandika okubunya ekyalo abakazi ffe tujjanjaba abakazi era ffe tubalabako lwaki onneesibako kale senga kankuwerekereko nkutuuse wadde ninze enkomewo Robert balabika bakumpendulidde vaayo kola bwoti Robert genda senga Robert ayi senga kyabala kikulu bannaye mulabe asawo olubaliko ekyatwala akabina mulaba obugulu afande Brenda ngafuna muzeeyi ng'atugamba yafunye ekizeeyi akyagalako ssente kizeeyi kikadde kirina abaana bawala tekirina mwana mulenzi bisigwa waŋŋamba nga mbyogere bisigwa waŋŋamba nga mbyogere Brenda tonneesibaako genda kunyeko ebyokukaaba madamu ndi wano kubayamba olire simamanya maza olira madamu soko mpitire muzeeyi ajje njagala muzeeyi ajje awulirize ebigezo muyite muzeeyi afande muzeeyi taliyo muzeeyi taliyo ali eri mu KIRIBEDDA waggulu taliyo kati ahayo statement ya peace n'ekito bonna mpulidde okitegeera nyambe ogalewo tugende mu station abaneiba bajja kugamba muzeeyi nti mukyala bamutute mu polisi ajja kujja kusanze galawo ate mazima kigenjogera nakulabulirawo nekugamba obenyingizaamu ngenda kukwasa kano nekalizaamu buwazaawo twagenda naye mu ddwaliro nzagala basa ebintu by'ekisiru nga saabirimu mutwagenda naye mu ddwaliro sikuwa bitandikiriza genda kale tugende ne piisi yogera amazima kati tolina buzibu lwaki oyagala kudduka nyamala piiso nayogera amazima amazima kigemmanyi oyagala kudduka todduka kati oli kukola ki ingato zo size nokoyamba bwe mbadde njagala nyonyera afande teka mukono afande tonteeka kompi afande mbadde piisi gwoli muzibu nyo teka mukono afande onteeka kempi siko wanyingiza mbina ebi teka mukono nze twambulira afande mpuliriza piisi yali ya sente nyingi muleke piisi muleke afande ddala osibye inakusiba muze ayagala amazima muze akabako omwana gwe tulina kumufunya amazima kitegeera piisi osibiza empingu siko wabinyingiza njagala amazima tugende saakulabula bonna mujja kwogera mu polisi yambala nga tutugende yambala gwenga wali obinyingizaamu wali ompa mmere wabula yambala madamu yambala abaneiba bajja kugamba nti muzeeyi oli mu station ajja kusangalira ate tontiisatiisa bulwegende tontiisatiisa oba otambula anti muli basatu kiteekyo asigadde omuntu omu muli basatu tugende tujagala amazima yennyini oba olina musango tene tugende wabula tonnesibako wali obinyingizaamu wali ompa mmere tugende